Encha ya lero minister mbezo wa Kampala Benina Mugwanya avuddeyo n'ayongera okutanya ku nsonga eno era nga tutegeezezza obulabo obuyinza okuva mu kutimba ebipande bino buli we basanze. Ebipande ebyo bitaataganya naddala abatambuze ku nguudo, abavuzi b'ebidduka ebyenjawulo, obutalaba obubonero bubalagirira kikya kukola oba wawo balina okutambulira, era ebiseera ebimu bireeseewo okukola obubenje ku nguudo ezo. Namugwanya agamba nti okutimba ipande buli wamu kikontana n'akawaayiro aketteeka lya National Environment Act 2019 era n'ategeeza ng'akawaayiro namba 97 mu tteeka eryo we kavunaana abantu abasangiddwa nga bamenye etteeka eryo nga bw'atunnyonnyola. Era bw'otunuulira akawaayiro aketteeka lye tuyita The National Environment Management Act ey'omwaka 2019 kiraga akawaayiro ako kakola bino wammanga, kagaana okumansamansa ebintu ebyenjawulo oba okuteeka ebintu ebyenjawulo mu bifo ebitakkirizibwa. Mu bifo ebyo mulimu private property oba ebintu eby'obwannannyini, mulimu enguudo ez'olukale, mulimu ebintu byonna ebiba biteekeddwa ku nguudo okulungamya ebyentambula mu ggwanga. Era wano w'asinzidde n'asaba abantu bonna abeeteekateeka okuvuga emmotoka eziriko ebidongo ebireekaana nga bwe balina okufuna olukusa okuva mu kitongole kya KCCA okusobola okufuna bye bayinza okugoberera wakati mu kukwataganira awamu. Abo bonna abasuubira okukozesa oba okukola drives nga ziriko ebintu ebifulumya amaloboozi balina okufuna olukusa okuva mu kitongole kya Kampala Capital City Authority. Minister agamba nti bagenda kola bukubirire bo ng'ekitongole kya KCCA okulabanga bajjawo ebipande byonna ebiri mu bifo ebitakkirizibwa kutimbibwamu bipande bino. Era abo abatadde ebifaananyi oba ebipande mu bifo ebitakkirizibwa okulungamya kuno wekulaga nti walina kubeera bipande ebyo bijja kuggibwawo. Waliwo ebimu byosanga nga babiyimiriza mu bukubo obw'ebigera abantu kwe balina okutambulira nga abantu basobola kutambula, ebyo bijja kuggibwawo. Ebyo biri ku security cameras, ebimu ndoza byamaze n'okuggibwawo kuba ekyo bibadde bituleetera obuzibu ng'eggwanga. Ebiri ku street lights nga bigaana n'ettaala okwaka obulungi n'ebirala ebigenda ng'ebyo. Ate ye omwogezi w'ekitongole kya KCCA Daniel Wabine atunnyonnyodde emitendera egiyinza okuyitibwamu okusobola okufuna olukusa okutimba ebipande bino mu bitundu ebyenjawulo okuva mu KCCA. Tulina akakiiko aka outdoor advertising oba okulanga n'okutimbwa okw'ebweru kojja n'otuukirira mu KCCA nga kano kali mu physical planning. Bw'okatuukirira owaayo okusaba kwo kuno okusaba kugenderako n'engeri gy'ogenda okutimbamu ne beekebejja w'ogenda okutimba, era waba nga wali mateeka n'ofuna olukusa. Maria Dana Namiro, STV Select y'enjawulo.